Endobeso. 96 tifama ekimtobuli ky'omuziki. Endobeso. Weteeketeeke goma ebyogera okwogera naye onega lulimi ki? Chairman, ngenda Onamutetenkanya? Mu bino Kale. ebiriwo kati. Eh, ebiriwo kati. Kale wuuyo. Alo. Alo. Watu wasuze otya, ssebo? Nasuze bulungi, ozora nnyabo? Bulungi, ssebo. Master Chairman. Ennyabo. Gije emirimu giri gita emirimu? Mirungi, mpozi mwe? Ngukedde. Naye ŋŋamba de nze bampita mukyala Singwire. Ngubidde Kampala. Ngo ndi kukora kunoonyereza ku bya gundi bya Paris Models. Njagala okumanya oba gwe ewuwo biri okay, kuba kati turi okukora ebya omwaka okugwako, tugenda mu financial year. Twagala kuraba nga ebitabo bitereera na buli kimu biri bitya erudda eruwo. Anti nze nalaba nga amannya gakomawo ago agaali galaga nti ego agayitamu ne bagenda nga bagenda bajja kuba waliwo obukiiko obwali bwalondebwa. Kati bagenda nga bagenda bajja kuba kwaba abantu nnyini namba zaabwe. Eh. Nga ti abantu bakyaniriza batya? Okukyamiriza bate? Bwikyajja mu kitundu abantu bajumbira. Bajjumbira, ee. Era n'abamu abaalaga ng'amannya tegakomyewo nga bonna banyiivu bazibu. Ee, naye nga bonna bajjumbira, baagala. Kakati abakyali abanyiivu kwamakolera ki? Twabakolera ki? Eh, mubategekera kiki? Mubategekedde mutya? Anti kakati lwakuba ku nsonga eyo batulaga nti bachairman tetulina, waliwo obukiiko obwalondebwa obuga nti bwe ba parish model. Kati nga be bali ku nteekateeka eyo ne ba parish chief. Parish chief, eh. Ennyabo. Kati nguzi mpozi n'ekirala. Bino ebirala, emiyoga gyo mwagiyaniriza? Emyoga lwakuba abantu basooka tebagijjumbira, naye babalaga biki bye balina okukola. Balina okusooka okusevinga, okukola kutya, abamu ne babyesamba. Wai basamba? Ne Nani? Okubyeka ne baba nga balabanga ate oba bigenda obbamenya. Kankitwale bwento, kankyogere bwento, zogere okitegeera. Ekyo nakyo nakyo kyotegeeza. Oh. Kati Chairman. Ennyabo. Nonsonyiwa, sagala kuyogera nyo ebitatuuse kuba olulimi lwange si lukulu. Kati nga nyagala ogw'omwami ali hanuya agugambe naawe byenjagala okuteesa nagwe, turabe we tumaliriza so that we put the reporter eterede. Ogwo omwami Chairman arahasi yogerako najje. Kale, kale madam. Ah, chairman. Wangi, sebo. Ensula, sebo? Nnungi, sebo, mpozi. Ono chairman Kiza Kiza Ronald. Eh, Ronald, sorry. Lube Local Council. Lube, eh. Lube, Lube Local Council. Eh, sebo. Eh, kiri kakiri akati. Ah, mwamaze mpozi omukyala mugambi mwamaze okuwandiisa buli kimu? Eh, kati mulimu abata amannya gatakomyewo? Eh, waliwo amannya nga lisiti bwe zakomawo nga bubalaga tebaliko katiiki. Kati walinga baliko katiiki n'abataliiko katiiki. Nga batugamba abo abaliko katiiki beebo be basengezze, be basaanira okufuna ku ezo ssente. Ebigambo bye batugamba, eh. Oh. Subira okuzaayo amannya gaabo abatafunye katiiki? Anti kati lwakuba nti emitendera ffe eno batulaga nti ffe bachairman weewaawo tuteekwa okumanya ensonga nga bwe zitambula, naye ng'ate si kati waliwo obukiiko obwalondebwa obwa parish model. Oh. Nga bagattiddeko chairman ne bachairman bano LC2, era nga naye alina akakiiko k'alina, ng'abo be bavunaanyizibwa ku nsonga ezo. Kati ffe tugakuyambako. Kyetuba twagala, okuba madamu tayagadde kukigamba, nja kuwa amannya gange nga 50, oganyige mu lisiti omwo. Ffe tujja kutambuza n'ekintu, tufa tujja kukola kyokukolera. Anti kati ekyo nyinza era obutakisobola kubanga omulimu sinze ni mugukola ogwo. Gwe chairman kasooka kubako sitampu, ffe ebisigala bitulekere. Chairman. Ogwo sigenda gukola. Chairman wali tutaasizza, gwe tofaayo ebisigala bitulekere. Nedda nedda. Chairman goli mukalubo nnyo. Kwali yatuwadde enamba yatugambye tikisoboka ebyo sibikola. Enje tuli ffe tutambuza ekintu. Ne bwe muba. Chairman olimba. Awo ndi ebyo sibikola. Chairman tukoze bulungi olimba naawe. Nkale. Chairman. Sebo. Oli mukambwe nnyo olimba. Chairman. Wangi. Sebo oli ku mpewo za BT FM era abantu babuuzeeko bakuwulira. Wangi. Oli ku mpewo za BT FM. Ekintabuli ky'omuziki ekisinga. Kyeyagwosinga. Abatuuze bakwebaza webale nnyo webale ddala emirimu gye bakolera. Kale sebo. Naye okaluba nnyo olimba ogondagonda bungamukko. Waliwo bye sigondagonda bikwatagana n'enguziguzi ebyo. Abatuuze bwe bagamba nti bo bwe bateeka akalulu kaabwe watuufu weewo. Ennyabo. Obagabudde ebbanga lino lyonna era beesiimye nnyo. Ennyabo. Wakamalako ebbanga kikuba chairman? Myaka gino gigenda kwera 5. Okomawo ekisanja ekiddako? Ate mbadde nalagawa. Wangi. Era wendi. Babuuzeeko mwattu. Neyanziza neyanzeege mbuuzaako ku batuuze bonna bonna abampuliriza nti beebala emirimu gye bakola. Nti gwani ababuuzaako? Nsubuga Ronald Kizza chairman w'Erubbe. W'Erubbe. Okay. Omukyala akubuuzeeko atamanyi omukyala tumukomyewo alina oluganda lutanaba kukula. Madamu Asingwire. Ngwanje. Chairman. Wangi. Ngu kakata ogwo omusajja akugambye ekya ssente. Ebyaŋŋambye yabiŋŋambye naye ne mbigaana. Ate lwaki? Nze mukama gwo. Chairman, bye. Bye. 96.3 BT FM ekintabuli ky'omuziki. Chairman Kizza. Kale webale kugaana deal yaffe naye katubuulire. Kiraga omukulembeze gw'oli. Kizzaamu amaanyi. Kiraga nti essuubi lyonna terinaggwayo mu bakulembeze baffe. Naye agambye wadde olajja ontuma ssebo. Akomawo. Ate abakala kati abantu be Lube. Lube. Naye anyumidde wakugambye ekyo sikikola. Sijja kikola. Ate nga li serious. Ogo uli agamba kati obadde ogamba otyo. Kale obadde naye alemeddeko. Onsanze seetegese naye obadde ogamba otyo. Awo manya waliwo ekibulamu. Kati kubera musimu gamwe ne WhatsApp mutubuulire. Sambagala ku 96.3 BT FM ekintabuli ky'omuziki. Mwayo kuweereza. Kale dia waffe. Ono ye Sendawula John Lennon. Kana kuwada erinnya eppya gwe mutemesa. Siri mutemesa munaye nze nkyekuuma. Ingo. Bana chairman wa nsonga nnyo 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 bannange enguzi bannange. Yebale kubanga atali ya nguzi munnange. Munnange. Hello. Wangi. Nze Teacher Matovu Davis ndi ne Bukakata kunya. Munnange. Leero baba bukyanga muwuddisa. Leero chairman oyo atulemeredde. Abalemeredde oyo omusajja yakati bambita yangu linga chairman waffe chairman naye ebyenguzi baba tabikolerako. Chairman wammwe akola atya? Alya nnyo enguzi. Alinga chairman waffe kuba ye talya nguzi chairman Nyanzi. Nkale munnange. Naye gwagenda mukulu. Amina. Tweyanziza ssebo. Ku BT FM. Anti kabina webale kuweereza. Nkale dia wange. Banaye singa ba chairman bonna babeeranga chairman oyo. Singa Uganda etereera, naye kati abasinga bachairman bayingiramu olwa property, bonna bayaaye kati. Aye, by the way, omusajja yogere kya property, onoonya naku zino kusogera ku kyanoonya chairman ng'ali mu mataka, atamba ne stamp nanti mu kikapu oba mu kasawo. Bannange. N'ogenda ku office nga taliiko, bali mu byama mataka Ali kati mu mataka. Badda mu byama mataka. Anti Njawulo yafuuka enjawulo, yafuuka percentage. Enjawulo, ne balyoka batandika okukumpanya amataka Amataka g'abantu. g'abantu. Akimanyidde ddala nti omuntu gwe baagala okubbako ettaka yennyini lyo, Va ne ku ekyo, naye n'asigala ng'akimanyidde dda nti ploti gye batunda yagisayiningako yenyini, yagisayiningako nga bagitunda, naddamu n'agiguza omuntu omulala owokubiri oba okusatu oba okuna. Naye mmwe Be bachairman be tulina ennaku zino. Ebibi bwe bityo muli biddawa, baddiya? Okitegeera? Kaddi wange okaddiira mu mirembe, Okiraba? naye mukaddiira mu mivuyo. Sambagala ku 96.3 Beat Fama, ekintabuli ky'omuziki.